Saba saja Ronald Muenda mtebio wakubia la bisekeri obuganda mkulambula kwa liko msazali ya usido. Mga obuganda wete kero na kulavulo njiwansi. Olugendo wakubila unge na kuza mwezi mnano mwezi guno. Umutandatani kideka jansi kago Patrick Mugumbule. Wamukwasiriza batwale sazali ya usido wakati muna mungi wa mtu wa mwaniriza. Umbadi na bakulembeze mdistrikti wa kiso. Bwavudde wano agenze buli mu ggombolola y'e Katabi jaguulidde akagolomola akatwala abantu esisi okuva mu kitundu kino kano kawezaako mayiro ssatu wamu n'okutandika kaweefube w'okulambula essaza lya Busiro era lwakyo agenze okusala akagowa atongoza ne mayiro ya bulungi bwansi emu mu kifo kino era ng'asimbye n'omuti ogw'ekijjukizo Kabaka lagida kulembeze okola kyonna ekisoboka okulaba nga bayamba abantu okuva mu bwavu era n'okubagasa okolera awamu bwamu n'okubeera abawulize. Naye nga kyetaagisa abantu baffe bonna okuba abanyiikivu okukola nga bali wamu ate era okukola nga bawulize. Alagidde abazadde n'abasomesa okwenyigira mu bulungi bwansi n'okumwagazisa abaana. Wabula okusooka abadde ayogera ne wabeerawo omuvubuka abadde mu bantu amusesezza naye n'amuddamu nti oyo naye asiimye. Ndowooza oyo asiimye. Bwavudde eno Kabaka agenze ku Botanical Gardens gy'alambulidde emidaala egibadde giteereddwawo abaana ab'enjawulo nga boolesezza ebyemikono ebiruke. Abaana abadde wano basanyusizza omutanda mu ngeri ez'enjawulo era ne bamuwa n'amakula. Wano katikiro wawulidde abantu okumansamansa kasasiro n'ategeeza nti basobola omukungaanyiza mu kifo ekimu kubanga asobola okukoleramu ebintu ebirala mu kifo ky'okujja amawaza ebitundu. Tulina okwewala okumansamansa kasasiro buli we tusanze ate kasasiro tulina okuyiga okumwawulamu. Waliwo kasasiro avunda ayinza okukozesebwa ng'ebijimusa. Kabaka bwavudde wano agenze e Nakiwogo ku ssomero era nga naye asinkanya abaana n'asimbayo omuti ogw'ekijjukizo. Bwavudde wano ayolekedde mu Kinaawa gy'agenda okuva adde e Ssentema ng'eno gy'agenda okusula. Kigongo Ssebalamu ne Ronald Kakooza be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.